Abakazi basatu bagombeddwamu obwala oluvannyuma lw’okwezibika ebyamaguzi ebuziba mu supermarket eyitibwa Star ng’esangibwa Bukoto. Abaddukanya supermarket eno bawesezza kamera zaabwe ogw’omulukulu lw’abakyala bano nga beevumbika emikebe gyamatta yani batemya ku poliisi. Okusinziira ku baddukanya supermarket eno, bano bagambibwa okuba ababbi bakolera mu kibinja ekirimu abasajja nga mulimu abasobola okulawuna, ono balyoka batemya ku bakazi, ono ne bayingira ekifo we bagenda okubba. Obutambi bwa kamera za supermarket bulaga nti abakyala bano basoose kulawuna ono batandika okwevumbika ebyamaguzi. Aba supermarket babalinze ne bakweka emikebe gyabwe buziba oluvannyuma ne babakwata ne babatwala ku poliisi y’ekira. Era bano obwedda beekweka kamera zaffe wabula wadde kamera z’abakutulubona beeganya obubbi buno. Obusangusangu obutaliimu bwe butulesesa ne baleeta bano ne baleeta bali ne baleeta bano. Ne batandika okusitula ebintu nga babikweka mu mbugo. Ne tuddukayo mangu ne tusanga abakyala basatu. Okusinziira ku poliisi obubbi ekika kino bukudde jembe era nti poliisi yakwongera okuyiga ebibinja by'abakyala bano amenyigidde mu nkola y'emu. Twabasaakinze ne tubasanga nabyo twekibireeta wano ne tubyekizibitinga. Tubaguddeko omusango gw'obubbi ne tubasuba essaawa yonna tubatwala mu kkooti. Abakazi bano bakyakumibwa ku poliisi y'ekira nga bateekeddwako emisango gy'obubbi. Enzibe ekika kino tesookedde mu Uganda wabula obutambi okuva mu nsi ez'enjawulo bulaga ng'abakyala ab'enjawulo ababba mu ngeri emu naddala mu zissemaduuka ennene. Ivan Kimuli Kigozi, NTV ku ssaawa emu.